twalomukisa guno okwebaza omukulembeze ow'eiwanga lino Jenerali Kaguta Museveni olw'emirimu egy'endawulo gy'akoze mu bulamu bwange kyanzaalibwa gyenda asobole kumena egindi ayenda kwogeraku emitono. Mwebaza okunsomesa okuva obuto bwange paka wentuuse. Namwebaza nti bukyanfuuka Kyabazinga atuwaire obuyambi kamaala. Mu mukolo guno namukoba amawulire gano omwaka ogubise nga ndi kujja mu birthday yaba musanufu ino era nga mwene mufu agemaawawuna yatandikirawo okukola emirimu egimu ku mirimu gy'akoze. Export TV to the world. Zinga wa Busoga Gabra na Diope Wiliba Force olwokuna weyabadde ku mikolo gye egy'embaga ne inebantu Jovia Montes yavuddeyo mu speech gye yakoze nategeeze ggwanga nga President Yoweri Kaguta Museveni bw'abadde empagi luwaga mu bulamu bwe okuva obuto bwe okutuuka ne wali kaakano. Gabula na Diope yategeezezza nti President Yoweri yamusomesa okuva obuto paka okumala emisomo gye era n'ategeeza nti n'embaga yagiwoomyemu omutwe era yabadde invisible chairperson ow'embaga yabadde official sponsor yataddemu essente nyingi. Ebigambo by'omukulu sijja kubikwogerera kuba Omuganda agamba lubale w'omulamu tasanulirwa. Nzikiriza ggwe ali ku Export TV nkuwe ebigambo bya Iseife Kabula na Diope Kadumbula owookuna byayogedde ebisuusuuta ennyo omukulembeze ggwanga President Yoweri Kaguta Museveni ne First Son General Muhoozi Kainerugaba. Nze omwana soda eno ye Export TV munywanyi subscribinga commentinga sharinga nga bwe tuyozayoza baganda baffe bannyinaffe bajjajjaffe bataataffe bamamaffe okuva mu Bwakabaka obwa Busoga tibana muyogeyoge muddoge olw'eisanu olw'ekirabo kibumba kiyabawiire mu Bwakabaka bwayimwe Mukama Katonda abendeze bye musinga okunendeza for God and my country. Kwogera ebigambo bitono wesaadigiri lunaku olwaleero lwakwebaza era ndijakola gwakwebaza. Twala omukisa guno okwebaza omukulembeze ow'eiwanga lino Jenerali Kaguta Museveni olw'emirimu egy'endawulo gy'akoze mu bulamu bwange kyanzaalibwa gyenda asobole kumena egindi ayenda kwogeraku emitono. Mwebaza okunsomesa okuva obuto bwange paka wentuuse. Namwebaza nti bukyanfuuka Kyabazinga atuwaire obuyambi kamaala. Mu mukolo guno namukoba amawulire gano omwaka ogubise nga ndi kujja mu birthday yaba musanufu ino era nga mwene mufu agemaawawuna yatandikirawo okukola emirimu egimu ku mirimu gy'akoze n'olubiri lw'ebudumbula yasalawo okulinovetinga yalutereza yatamu embiya ningi ng'ali kwetegekera omukyala w'embalaza olwaleero tiyakomaawo ne mu lubiri luno lwene yasalawo weli aluzima mu myaka egyeira okutandika mu 2006 yasalawo okwira mu kulinovetinga okulufula kye lufuuse era yatamu na buli kintu ekisaanire. Kale mu lugendo luno ye yalengera wala tiyalinda bwa bulinde lunaku tumwebaza era ni mukolo guno gwene wenasooka omukuba yasalawo nti ayinda kuba the biggest sponsor era n'asinze okutaamu empiiya era neyatuwa n'amagezi nti buli isaza lyona lyona abantu bajaguze era basanuke
era neyata iremu mpia mubuli isaza buli minimu jembo ineji singa wano na ajiko ze ye mwene ngo muntu omukolo guno aguba iremu era nga yetache ya person ali invisible so tumwebaza on behalf of abaza irabanzala on behalf of busoga okutwaliza walala n'emikwano gya busoga olw'emirimu kamala gyagire nga nkolera gyakolera busoga ate okusingira irala gye yakoze mu mukolo guno nongera okwebaza abaza irabanzala anti butina ba mirundi ebiri nti mwebale ino singa timbaire imwe oba oliawo titwandi tusewa n'olwaleero mwebale emirimu egyenda olugye mukoze era jona jona tugisiimye era nga nduba nti twida kwongera okutambulira awalala nongera okwebaza mikwano gyaife egikulembeirwa General Muhoozi Kainerugaba kuba nayogera on behalf of friends olw'ekitiibwa kyemuntairemu olwa support yona yona yemutairemu ate n'okwenda obusoga twabaire neisanu lingi era tukaali nalyo eryatubitiirireku kubanga mwatulaza omukwano mungi n'abandi bembaire ndwire okubona nabeewuuniza nti bonabona baaviireyo nebaza benasoma nabo okuva ku primary ku Lohana nebaza abeemuiri na irala kohoti jenalimu eyamuniga kubanga yona yakoze ebyewuunisa nti nibentasuubira baagemeire walala nayongera okwebaza benasoma nabo HSC Kyambogo College nti bona beebale byona byona nebaza benasoma nabo ku Kyambogo University nga bakulemberwa Vice Chancellor n'abasomesa abansomesa ni ba students ni ba alumni olwe mulimu omunene gwe mwakoze nayongera okwebaza benakula nabo nti timunsululirira tida kusobola kubogeraku aye mwebale emirimu jona jona gye mukoze nayongera okwebaza ke nswiso abazaire abanzalira mukyala gwenina olw'okuba very welcoming mubaire very welcoming ate era mutulaze nti muli walala nife so tusiime emirimu gyaimwe egyendawulo nayongera okwebaza cabinet y'obwakyabazinga ba busoga abakulu b'ebika ab'olukiiko ab'ebisoko n'abakozi bona bona ne groups omuli busoga bulale kuisania Kyabazinga Royal Guard ne security in general olw'emirimu egyendawulo gye mugire nga mukola nongera okwebaza ba ministers ab'omu gavumenti ya wagati betuli wano nabo olwaleero nga n'obuli honorable Lukia Nakadama n'omuli Mira Babalanda n'abandi kamala olw'okugemera awalala nimukola emirimu nayongera okwebazaako enswiso mukwano gwaife honorable Justin Lumumba gwe tuyidinga Jas olw'emirimu egyendawulo gy'ogire ng'okolera busoga ne mu mukolo guno otairemu ebiduubo waatamu amaani era buli kintu kyatambula era mu ngeri y'endawulo kiba kirungi weebaza kayire abasingawo nebaza maama wange omukayire Rebecca Alitwala Kadaga olw'emirimu egyendawulo gyankoleire okuva obuto okunkuza mentorship classes n'okuntuusa wendi wano olwaleero ebindi tisobola ebyogera olw'ebiseera tusiimya ino tusiimira irala nayongera okwebaza abakulembeze ba busoga nti mwebale ino kuba kitole kubanga omukolo guno mwalaze nti mwena mwena muli walala nga n'omuli ba LC5s ba RDCs LC3s ba mayors ab'ebitundu ebyendawulo n'abakulembeze mbiketeze ebyendawulo nti era mutakoma wano ku mukolo guno wabula busoga tugituuse mu buntonje ye buyida nongera okwebaza
abantu bena kula kunabo mu government abo office yota general aba minister of energy nabandi mu bitiba byaimwe olwe milimu je mukoze okutusa omukolo guno weguli nongero kwebaza era kenswiso ba civil servants kuba kuluno mwawere omwena mwena mwakozo omulimu munene mwatulaze nti tumuli bakozi bwa government kyonka wabala nobwa Kyabazinga mubwenda era mubuwagira nduba nti tutakoma lwa leero kuba busoga tulina buti ensula empyaka tujitambuze tukulakulanya ebitundu byaife ngamaliriza nebaza abandi bona omuli ba ambassadors ngazaake kibedi wano tuli wano naye n'abandi mbiti babyaibwe ero emirimu egindi je mukola kuluyeyo ate nimwefiriza ebiseera nimwida nimukolera busoga nebaza amasomero agombusoga gonagona mwakoze omulimu gw'amaani nti apart from okutuwa scholarships kulu no mwaswisewo mwatuwa empiya mwatuwa amagezi mwatuwa ebidubo era emirimu gyatambulira walala nduba nti tongere mwamaani tutakomawo nebaza omuntu wa wansi asinga kuba mukwano gwange nti mwebale obuwagizi bonabona obwenda ulo bwe mutu waire mwatulaga nti busoga kitole era obusoga bwida kwongera okutambulira awalala tutakoma lwa leero tutambuze busoga ya ifeno kuba twena twene tusinga obunene tubene ebidubo byenda ulo n'ebizubu bye tulina tusobole okubimalawo ngamaliriza nebaza omukyala wange gwenine wanoluwa leero olw'okugana okunkuuma era nga nduba nti twida kutambulira walala paka kibumba mwene lwalisiima okututoola mu nsi eno nebaza muto wange Prince Arnold Nadiope kuba okuva obuto dreamu ye ey'okuba munange kunaku olwa leero tiyagisuulirira tindi kuba muganda wange aye ebisanzo byona byona abaire nabyo yebale ino butansuulirira nebaza baganda bange omuli Josephina Musoke n'abandi bonabona olw'emirimu egyenda olwo gye bakoze nebaza abalangira n'abambeeda ab'omubusoga yona yona omuli ab'ebudumbula ab'ebugabula n'ebitundu byona byona ebyenda olwo olw'okuba nti emirimu gyaife gino egy'okukuuma ebyobuwangwa Export TV to the world.